ate ntuuse ku ssuula eya Namwemu era ng'eriko omutwe ogamba nti buli ankuyege ne buli ambwa bategeera ekituufu. Buli ankuyege ne buli ambwa bategeera ekituufu. Kati ng'amaze okudduka ku buli ankuyege, Kasatiro yakola kyonna kye yali asobola okukkirizisa abantu nti kati yali abbye ente ze. Wabula abantu baakizuula oluvannyuma nti Kazaalabulwa yali nva nnungi. Mikwano gya Kati gyakweka ebintu bye byonna bye yali alese mu nju nga Kasatiro tannabikumako muliro nga bwe yali ateekateeka. Bwe yakizuula nti ebintu waliwo abantu abaali babiggyeemu n'akaalaamuka naye nga buteerere. Nga wayiseewo emyaka ng'ebiri bukya Kati abula, omu ku mikwano gye yeetika engugu y'ebintu bye n'agikuba ewasiza omu nga bw'amugamba nti muzeeyi, Kati yatubuulira nti talina muntu mulala okuggyako ggwe. Bannange kyebavudde bantuma nkuleetedde ebintu bye. Siza omu n'enva nnungi olwalaba ku bintu bya Kati, amaziga ne gatandika buto n'okusingira ddala nva nnungi mukazi wattu. Mukwano gwa Kati yababuulira ebifa ku buli ankuyege ne buli ambwa. Yabategeeza nga mubisi bwe yali aleese ebintu ebingi nga mwotwalidde ente 5, embuzi 3, gattako ebita by'omwenge n'abikuba ewa Kasatiro era n'amutegeeza nga bwe baali banonya omugole. Kasatiro yabagamba bamuweeyo akabanga, wabula mubisi yakomba kwerima nga kyayagala ye muwala. Kasatiro yalaba bimusobedde n'asalawo kugumaza mbiro. Adduse wabula gye yaddukira ng'eryato abasirikale ba mubisi. Mu buswavu obungi yategeeza mubisi ng'omuwala bwe yamuddukako era n'amusaba azzeeyo ebintu bye. Mubisi olw'obusungu obungi ebintu yabimulekera n'amugamba obutageza kubizza mu maka ge era yalangirira nga bw'ataliddayo kulinnya kigere kye mu maka ga Kasatiro. Kirabika buli kintu kyatandika okumwonoonekera Kasatiro. Ebisolo bye byatandika okufa nga biringa bye bawadde obutwa. Yafuna abasawo b'ebisolo aba buli ngeri naye nga tewali kyataakiriza. Yalina ebiraalo ebiva kuno ne gye baanyaga nga zitandise okubalirwa ku mukono gwe gumu. Olabye ensi okukyuka n'akataayi tekasala. Obusungu obw'emitawaana egyamutuukako yasalawo kumalira ku bakyala be ng'abakuba okukamala era okukakana. Eyalina abataano ng'asigazza omu. Yali takyayala mu bantu era ebitiibwa byonna bye yalina byonna nga tewakyali, acyoppa bucyoppi. Nva nnungi we yagambira nti seruka mama yute. Bwe bakwata kulire ng'awoloma, Nva nnungi kwe kugamba seruka mama yute kana yalabe. Amuwaddeyo kitaawe. Bombi be bazannyo omukwano gwa Kati eyabaleetera ebintu bya mukwano gwe. Bwe ntyo essuula eyo nayo nengimalako ate munninde mweddako ng'Omukama akkiriza awangaale nnyo omwana wa Muteesa.